Ga Simba ganene bana maulire wano ku Radio Simba Peter Shabazo mu studio zo jiko anjulira osuze yoti ya ampuliriza wonna wo sinziro tuliriza tukwebaza kubera ngo okola bwo Peter kibazo nembera mu studio za Radio Simba ku anjulira program ga Simba ganene bana maulire nine siraje rwa mandi ne Charles Rome shana na Aisha Kavanda ubude bwake denga bwa kazigizigi bu hazibyenga bwa kazigizigi unakule gulo mkwano gwa fe mkwano gwa bantu abawera ko Sheikh Nuhu Mzata bate Mungu ya muise mujukira luli yali alalika abantalize era naze video ne njiraba abadde mbuli kubulira aganti wetegeke nebirana nebirana ne bantu abasinga Sheikh Mzata abantu bade bamumanyi differently mu mbera za njawulo mu nsi za njawulo buli omu okusinziira ku bwa interact nze naye Sheikh Nuhu Mzata bate yafudde nkedde olunaku lwolwaleero ku makya ne bangamba mukwano gwange omusomesa Savimbi abasinga bamumanyi bwe batyo yali headmaster Namagabi naye Katonda yamuise bangambye ndoza bamuzika wabaishe nkya Butambala n'agenda Kerezia yafiridwa Bishop Odongo yali Ssaabasumba w'Ettororo naye Katonda yamuise manye Kerezia nayo olwaleero erimu keeterekerero ali Lubaga mu Cathedral leero agende Katonda amutwale naye bwe bityo siraje buza abantu abatu uliriza yonna gye muli balamusizaako nnyo ebitaro bingi abafiiriddwa naye nga abadde amanyiddwa ennyo nti mulwadde abadde Sheikh Mzata Katonda amulamuze kisa n'abalala bonna abafiiriddwa abafuniddemu Katonda mwebaze nnyo nawulidde omuwabuzi wa pulezidenti yazadde omwana n'amutuuma Museveni n'afuna ekyapa ky'ettaka n'emmotoka n'essente nnyingi oyo kati essanyu lyaliko liyitirivu n'abafuniddemu abantu okujja mu COVID ne basukka ekigero kya bibiri nabo beebaze kuba mu kalulu onoonya bantu kati bakuwa ebibiri n'olaba nga bazerunaana simanyi nti waliwo asobola okubagamba nti mwe muddeeyo twaliko ku sharing awo nga Kalungi agenda kulonchinga mu West nga DPC agamba nti abantu bonna nabaganye okuyingira sharing soko baleke ensawo ko ye nti bambalire bwe badde wali ebbali simanyi kye baayogera naye bitaano byayingira niyo nabanga ne bayingira so COVID ayina engeri gyawona mu byobufuzi naye president naye yali musanyufu kuba kati yatandise naye okuba omuvumu yatandikidde musi okwogera eri public byadde ayogera eri bano bakomiti abakulira ebigundi naye yagenze okulanga nti bakyaweya naye n'aguba naye ng'abalabula bannaye mwegendereze COVID so bingi ebibadde mu ggwanga naye ebikulu bibaddemasanyu n'ebirala nnaku neyanziza abatuwuliriza abaagalwa Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa musiima yampa obulamu ate nkyayina obulamu musiima kuba bakyayina obulamu nsabira abakadde ab'embuto abakyala abonsa abaana abato Joana nasaba mukulu Kanaabi yona gyoli manye owuliriza tokowa kusaba namwe n'abali ku sapuli tunyikire saale ya Saint Regina Aisha abatukuliriza musibye mukyano mwebalege musodo okubeera nga mwetuusaako kama tumwebaza kubanga kyatutadde mu balamu ate wale yangambye liri sekise bakulimbye onye omuntu babayagala omuntu buli kimu bako kiba kirungi omanyi Samuguma bwe yali ansomesa radio makerere ekimu ku byali bisinga obukulu ku radio ddoboozi tongoba Samu yali mubi nnyo aina be yagamba mu kibiina nti gwe ono omukyalo ono ajja kukola bulungi ku radio kati bwe yali asomesa TV aga nti ono gwe wagambye radio aga nti tasobola TV muteka wala aga TV nti twagala byombi twagala eddoboozi
twagala ne face kati oyo nabiranga ya chimugamba nenga tachimugambi face ka Aisha skalunjo wa ah edobozi li Aisha lero siri ya radio tayagala kongo bakompeo abatuuliza musanyi wedobozi muri wulede kanali ya kalulu mbela jechuli mtacha sosa dobozi kubanga damu na ye mbule mizinda kama tumwe waza evula mbotu ina abafude banji petro simanyi nega takubala woza ntino buwabela nga ba managers vensi ba manyanti covid na watu wala abantu mchibinja fazali ya karubandi kongedeyo mamuli kampala peter mchalo tuzika waliwo muluko ogumu nagubaze nga tuzisa abantu abendwadde zibata gamba ntio covid ne balala kasera katuno twapali nejuze wikemu nga fudi nuno nageza kuzikanenga ntio bende ono ya fudi chintu rubyami lani nesika nenga muluka gumu tuzisemu abantu abawero munana in a week bochigazi yano chitala mu constituency it is too much abantu bafa nyo nyo oba yemfe ya buryo je tugama towards the end of the year abantu bafa nyo oba waliwe chenja ule chitwala abantu abasajja abangereza atutas abasajja abangereza abantu babwe bafa nyo covid manja abasajja ba science no kubala abantu bazibu nyo bwe batu ko luvanyuma lwe miezi ejasoka ena kwote beremeka esatu ne bakola statistics ne bagabiza nibadira abantu nibaganti anti bungereza nti ni wankubadde wano olabe namba nene nti mu projections za feza abanafu omwaka nti tuchari ku pesa nonji tuchatambulira awo nti ekichuse mu chokka nti kibazo yaliyo okufa mu December afudde mu June za projection ya nti romshana gotwali tusubira nti mu November agenda nti agenze mu August nti naye bwe tukola the national death figures nti tuchali within kakati challenge weri mu nsendala nti bobuza Uganda nti abantu batera kufa bameko omwaka babalina picha babalina Aisha, na ye, Aisha unfortunately tufa ne tuzika nga teri ya koze record nga teri ya wandise that's another point na ye Peter echo chukwatagana ne Maslow na dembiroza kulenga bino Maslow byagambira dala kwa population ya Uganda bulimwa gamberi ya wagulu nyonyonyonyo ekulo kufobof kan Maslow ya gamand population weneri nyenyenyo waja kujendwa de ne ntalo na chi zibayole population ebere naturally controlled yali Reverend Malthus yali Malthus wapo okay yali Malthus yali Reverend Malthus si Masi I think chibazo what Aisha chava daleta chendo ze chiri kuri tuko chetu yuno kuteka kwensera is nti kuba ntu makumi miliyoni nana 40 million Ugandans miliyoni ezwera 10 bayina endwadde HIV diabetes pressure endwadde bwezikyo kati endwadde ezo bwezi kana kauka bweka yingirawo tona summarizing so population which is at risk yes is around 10 million and therefore this is a big number now and unfortunately this 10 million ateye ekola it's the working class because and that is gade sate muina abana bali mu masomero muino wanu wakazalibwa memulira dependence so baba baina zi pressure baina cha and they are the working class no mugenzi kale petero batona vao Aisha yabuziza mbuza ya byabufuzi ekisinga ko obubi tini bana banga covid ya twala abantu baffe tosobola kumanya ba mekaba mfude kubanga mubulwaliro bwaffe bweyo mukyalo health center 3 health center 4 ndoza na wama nilu nga gombe masingo bunji teba kibira covid na bwe chito mtu wajia alwa la wiki emu nafa ne mumu zika nga tema tegela kutegela ndo mumu sebu ebu so at the end of it all teruja na kusawa kumanya bameka obulwa dibo nuwebu yalia statistics ya kubanga etuwa eja kusawa angetuwa bifu tesa kutuwa ngebi yaba la yivatu wanga gasimba gani obwa kufaba munaza bita obwa kufaba munaza afude ne tumunaza ne tukola mcha trouble
trouble ebezi na batanaza nafuidwa na iba wange ni bagamba COVID ni wagani ilo umulamu ni inga dilo yewa deo ya kulaba nti bagenda mu funeral service wa funeral service ni wabajia kwa milioni tano wagenzo kulaba ngano wabawa yengoye wabawa nevi intuti tubamba diba wano ne maiti ila ba funeral service wabagoweza migo niwezi kilo mtu wa normally katenda kutano tewana bao alwala Gasimba gane neva nama uliwano ku radio Simba pita chivasa mstudios mjikuwa njulira tutambula Siraje amaulire wikieno amaulire wikieno ndoza gabade okusinga gabia bufuzi nenga abama uire bata denya attention ku wa presidential candidates uliomwe ngeri jaba dako la na yali tasubi wante ajia kukotese wakoteke wako emisanfu Katumba oye na ye tuwala vienga bamugobaganya wali ya linya boda linya pink takenzo kumala kwa uichinga abudi omu yetorode wate kwa kugenda amri ya tia ya malide mkoti na kuzezi na kuloru munga bamuganti ya badda agala kutomela na kuta umupolisi ya gezeza kwa kulioru gayo police officer ya wada ya mjie mmoto kumule misa mmoto kanari nye boda hawa wakizini wa mwechi kamu toje mugana kakananga gude mpira guayo guo maso afuluwa nye mfufu mwela mzia mwade beyo na mkirizo kuda yongo kulonda kuwedi nga wama zio kulonda adeyo mkote ya wale nimbe 18 February mkulonda kwe kumu chagulanyi Robert ya waliziduo kusazamu akaluluke ya date kwa kulagwa kufuwa kwa incidenti ye jinja wa mkubienga waga mbabaga ya polisi ingekiriminga waga la bato mira niwa kubempire moto kanyetu ula niwongela nesasi umaso gario zake na wanila watono okugenda ila ya yaniziduo ngo mzile mkonstituense ye ni wagende wa chairman wa electoral commission ni wa commission abe ni wa lawyer na polisi na alopa yo insongazi ebya vudeyo buli muntu ya visomye ya waka mayagami enti bajia kole indagawa ni wa presidential candidate alulimi katikilo wa Uganda ya jise okuvumbira so the law is not sufficient ya vumbire demo shito kate lawyer akalune kadamu ne era ya gasi ya kende deko katono ni ya wadachari no blocking abantu okugenda omanyimu amibi ya wakama nze musasira nyumu mbera mwali ne position mwali kati nani yeye na weleza rom shanono cut out yensara yomu na muzi justice katusi kati nze buli lwenji soma katonda yansasira buli omu muteka teka ninga nti rumshana nti musubira muchi tie butukenda ku kisawe kyo mupira sisubira rumshana kusiba mupira kakati baba mugumu kubira naye gutuntu mukane gugenda sinza kuvunana rumshana kutuntu mura mupira tia ambera musabye bingi kati ne justice bya bakama omumanya no manya nti justice bya bakama yani yagambye tagenda kufuka mulalo kugenda nga kubabalonzi baisimye ontu mkwateli no mudeli ogwo muli musigo gwene ina agamba bifananye bibatadde bya Bobi Wine ngatanna bakuloko kakuva mu mbeera gye yalimu teyabirabye ne yabiwuliddeko naga niwe yandibirabye simuli mugwe okubinda ye tegenda ku nsonga endala wiki emu abantu be makini baamulopedde ebifande kuva wali ku kalenda paka kubara kiseno jegwerako ukenda kucheru kuli nensambia hospital waliwe moto kenjeru ya lole balina abantu abalina ebigatto nga bali muleya nga balina abali mu mundu nga balina muleya nga bali nye emiti gya masanyalaze ne batimbulula ye bipande byonna ebya ab'ebisimbi ku opposition regardless oba wa counselor oba mayor oba MP ne babitimbula kati abaana ababoda bawaawo nga ku kalenda oba agezezaako kuba nga ku barracks okugezaako banku bile simu ni mbagama nti mkwate mkwasi namba ni mangama enelimu adumi omukazi teriko namba katulabe ya alole baba kubati ya gasi paka munda
omwami omu mkazi uya sivira mkeni kingatia gasa genze mwende kwa chonga chivudeo okufa kubade kunji nyo mwe cheno ne ababu maiti ensu ya yase kamuzata mbasa okukubika okosa jyo imamu kasozi na aganti haa mulamu nini ya lalabika ya bade mulamu guro ya soso kubika shemzata kwa mbise ni mbaga mamumuveku msajia mulamu nagenzo kulanga ndawa posti ya mgana ange Latif Sengendo Sebagala ngaga ntisheka afudi awe nakiririza kubanga mubino ye Latifu avako hadisi neeriyo wola anoka nti asiraji wanomujja ka disi kubino nti ti era bwe nalabye Latifu ngana ange Latifu kitalo so ne imam kasoza avako hadisi yes definitely na yenga okitufu kiri nti finally ba mudikira linze nti afudde gisa wa munana sinaje che kigambo chokozisa chicha anti wabaddewo oluga oluvuvu munta afudde tanakola ki tanafa nga ba family bagamba tebatukiriza kola ki kumulaba lubamu mukirizo mulaba lubamu je ku oxygen byagenze so tiwabaddewo muntu ali awo nti ali shiwa nti mulamu ba mufunye nga bagamba tulinde no even nefoye baba buza chichi nti atulinde report yachi yo musawo so ndo uzisho chichi yo kututasa ne muzato isobola mogera ke bintu bingi ngo tunadda ngo muntu natunadda then President Museveni yabadde atalaga eggwanga yaguddewo obutale bubiri tololo ne busia nga abantu bamugamba obutale bubuno naye tetulina kyakutundiramu bulungi nnyo bunyirira ekisooka ebintu byaffe babiggalira loko dawunu ebijanjalo nebivunda birala nebivunda tulina kyetukola ki n'agenda ekayunga n'agamba nti eddwaliro ly'ekayunga nabo baliguddewo lifuuse lifwalo libadde baddaabiriza ne bagamba okulwala tulwanire tetulina wetwebaka ettaka likola ki itaka bali tuwala kati ali busoga okukaba okunene okuliyo kwa bikaji okugwa bei ne production ne jibafulumia temala factory leba saba factory ndala ekyo okubiri baga abawakiri babakirize babitwale ku mulirano jibirina akatala akanene ate jibabe sunga ansa tujja jiulira nga president avudde mu busoga achari yunga ye defending ku bintu ebyenjawulo aguli le eri lunge nnyo eri nyuma lwa kubasiraje kino ngasigenderede kunyiza basajja balimi baabikajjo banna Uganda bayina okutegeera endagaano bayina n'okumanya obukulu bw'endagaano banna Uganda bakola endagaano ne bannaabwe kino nakafuna wa mirundi esatu we nasooka okukifuna nalowooza nti oli yabadde ababba yali wa mata muganda wa Rumshanono ye yamuwa wa minister Makerere yakola endagaano n'abantu ne bakola cooperative nga amata gagudde bei n'abagamba nayenze ngenda kubagula ngeza bugeza simanyi bei ya mata eri gye bagigula farm gate price njinja bagula silingi lwenda eriita nga mukatale eri kubina n'agamba naye ateera ne bwe gali nyanga musigala muguzani nze tukoze endagaano amata bwe gali nya abantu nebaga nti kana akana katubba ne bagaano gakawa n'ateekamu n'amagye kyekyobulabe kyokka kye yakozesa kuba ye yalina access ku magye n'ateekamu n'abamagye bamubanjizeeko amataage naye okwo kwali kuvuma ndagaano nti wali we gaagwa ebbeeyi mwenna mwajja bwe gaali nnye ebbeeyi munoonya katale kalungi kyekimu n'abalimi ba vanira kye baakola baakola endagaano n'abaali babagulako vanira nga vanira wa bbeeyi ntono aga nti stabilized price tujja bagulira wano kasita yalinnya nga baamujjangayo kiro ne batunda n'ebito baŋŋambyeyo ab'enkoko abakikola nabo bakola endagaano bagiyita contract farming oli n'akuwa enkoko ze n'akuwa enkoko kakaaga n'azijjanjaba n'akola atya kati ye atwala amagi naye bwe tutuuka ku ssaawa nebagamba nti kati gaagudde ga kasanvu gonna ogamuleetera kubanga ye akuwa kenda naye bwe gageza mu katale ne gali nnya tayagala nagamuwa n'abika n'agaa tezaabiise simanyi zaalwadde zaakoze gatya kakati ekyebikajjo nakyo
Ninabwe na nyumia na yomu mimi webikajo. I think he's one of the larger barimi babikajo. I show no nero mshana vaino kubaba mmanye. Nawe siraji. Young amba, nti alimu kunyigirizi wanti. Kumange bikajo, bate senda gano na aba, either aba madivani oba aba meta. Iba mkolanga baku uwe nsigo. Bakirizi ganya. Nti tuja kuwe nsigo. Tuja kuwe dagara. Tuja kuwe vijimusa. They are that detailed. Na ye bikajo, tubikugula koku sente wezi ti. Mbwabari yawe kayungeyo jahabiri mbaba na Kenya ni vajja. Ngaba na Kenya bamu wa doboro. Kati ye olwe nsonyi na alemerero okukola ki okubanja okubitwa alira banna Kenya ye na asigalanga abiguza abayindi kati abasajja bebusoga oba abasoga bweche bakola buli yali yawandike endagaano ne factories ne nene kasaba na Kenya baje bakutula bukutu zine babiguza banna Kenya kati abanene ba wano che bakola government ya wano chete yogera bwe bagende wa president Mayuge Sugar Kachira ne school bwe bagenda bonna ne batukirira president ne bamusaba ettaka nga nti why abantu bo batulemeseza government ya Uganda mu kifo ky'okuyamba abasoga abalima ebikajjo nachi basomese how cooperatives work yagabira bagagga ttaka abagagga ne batandika okwerimira ebikajjo ebyabwe kakati tuyina ebikajjo bingi kuba factories zine ebyazo Bana Kenya nabo ba opening up etake pia yemu kudiru ya Raila ne Uhuru oku opening up new land kakati e Kenya tebabi agara wano na wote mubi agara ababi kozisa kati babi kozisa bamuitani sanitizer baba gula akabei we kati kati yeke ya liya sigara kuundagano aba indi kwe bagula of course ni bateka mune vya business president ya wadebus ayawade numu numu eastern ya convince nze Kenya and kugula ebikajjo ebyo naye olwedda abantu baali bamanyi nti Kenya ebigula era nga baagala obitwanega naye ekyo kiva ku muntu okubonna nfuusi nze n'omusajja yayatuguza amata naye nga natuuka ekisaa neŋŋamba aba wakati muteeka mu mazzi nga mpulira mazzi nibatolekamu ettooatadde mu kintu ogabira nga mazzi naye nga olwedde ŋŋamba mwezi mulamba nga yaŋŋamba nkuguza lwenda olw'okuba otwala maanyi buli kikopo mbandi yao nga Michael Chirondo no wa St. Janan nga leta wa amaduka wa vii nga teka una kazi ndalo amata lukaga lukaga ya ngamba buogasa nga mwe tondo ya mazi bakudize said le weyakola nasa lo lukaga noli ya lianguza kumwezi nasa la lukaga nye nga tiga liga chari kuguni mwe yachi ya mazi nanga nikatinja kusalira konge ndagano wedeko na juki ya ngata lango lukaga zagala nguro luende chikopo so eye ndaga nebeda iba dema wile bien sembi ayo look at the bigger picture of that issue government elemelero protectinga abantu bayo true and first of all ndaga no zino zili very exploitative watch tunorira kubanga abantu bafete bayina capacity tunla waguru we kizibu kye bayina at that time singa abantu bayina bayino mukiso okufuna eddagala eddunji kukubei ensamsam e, ngabaina farm stores jamasa wala ukuje dagala wantu wafiche wandu wade exploited kati omuntu ye wayo na signing endagane mbiru wakubanga evimera abye bifa edagala lietaga esena tazikola chi tazirina kati sena chituka ujukira tuwa wadu tuwasoma nga wabira nga buffer stock nga buffer stock edi provided by government products wazili nyawa wazika wazika wala bicha katibu oleka ba capitalist nga bachibazo boba gende bati iwo omugongo government goyandi yewo kustabilizing prices za abantu abantu boba tade kukazito akokuba nyigiriza no kubabu so wade chitufu abantu bafete baina mu chibakuma ndagana magizima jibali watono nyo nechisinga darobukulu chili nti di government yabata nyo nebatera emikono jawa jaba munonya nsimbi alinga munonya nsimbi taba amukalumirira muntu wachi muntu wa bulijjo so vuna inzi babu getting a back to government chibazo this issue is a bit complex one shukale chizibu chayo ku government sikuba munywa but ku government nti etwala foreign currency munji sente za wabweru bwobanga wakumugula wabweru
right? Now, there are four interests ya government eri primary. Kukwala chabaita import substitution. Ntere moku furu miensi mbiza dola nga zigenda wabweru, guwa njangomu lime. Na yonu agenda ukumulima, atesi agenda ukumuprocessing. Si ya mujamu final product. Chandi yangu ya ntisinga government ye ina factory. Ngawe chari luli, remember the school, Suga Corporation. Buyali nga tebana wakuji privatizing. Now, three, Suga ina politics zayo. Uloko wanta ina politics zayo, ebei yayo walowe ta ina kusuka. Katarafu 4,000, wewanga 4,000, 5,000, wetuka 10,000. Na evera issue, it becomes a political issue. So the price is literally fixed politically. Kale kunkumi tano. Na ona ino kuja kwa magoba, o inamu distribution costs, ato inamu ne misoro. Because government jitea yako misoro, eno sukari. Politics wajira. It has a lot of politics, the pricing. Kat ewe wana wogendo kubu factoringa, nti this farmer is weak. The entire equation is not primary. Ayata genda kubera primary. So chandabade chimuyamba, atolo kati chikajo. Yes, but chisabu chikajo kastochi ingira tochifuruma. Uloko anti chono onetaka. Chono onetaka. So that's why they are a bit stuck. Kat politician nti abasomesa. No, tu abasomesa na yete wabudira. They don't listen. Actually, it is only this year. Nti sukari tarinye. Ne ebisele ebisinga oluwo mwezi ogwe 10 batedde okubanga baddabirize ebyo bataba biddabirize omulundi ogu kwano ba biggest gundi produce gundi abasubuza bamugula ye nani bamuteeka somewhere ne bamuteeka just okulinda kaseera kali bobongeze beji bakola ki jibagala paka ebyuma byonna binage ne eguli eri byenyagala okusembyayo mu Uganda ne ensi yonna eri ya vaccine ya COVID vaccine nti America egamba 15th December ba testing Uganda na yegamba nayo abasawo bayo bayine mitendera mukaga at least jibakoze echi jibatuseko eyo ye hope ndoza eriwo munsi yonna incidental egenzo kujianga Trump afuluma the vaccine ya Uganda na hope yansi yonna. Oh yes, of course. Okay. Echindi bwe chivo wano kakati wano gwetumanyi nja kubulirako kuba wangano okola advert ti omuvumbuzi w'eddagala ya sukari ali mu Uganda yekka ne kansa era banja abavudde ebweru ne bajja wano ne balitwala ate kati wiki eno temunkubira amasimu kuba tajja kubaawo okuva ku Monday paka Friday tujja kuddamu kulabagana pozi nga mu booking au bookings daga ya chigana nenga ina basawa abazungu abasoko kukebera no musayine bagujjako libala ba organizo zizitya munda nenga ekyo kati government again ete sana ye koti ye bakirize batese batestinga ku bantu officially balabenga bakola ki mushano sekera ki ekisembera alo mushano sekane boli nkubire simu roli manya achinga I know those old men abayina knowledge ekirala wulira semo ya bgonja ga tuchugonjole school wanyisa abayina knowledge ya herbs. Yes, but the beauty of African medicine nti knowledge message they don't advertise, they don't brand, because bwe bakwa herb no wona obuyira ku munno ne muno na abuyira ku munne, and because of its authenticity theta ga branding nga bora ya bazungu. The problem je tuina ya environment ya fetu jononye, so lutalo nyo okufuna herbs ezili is authentic, because we are destroying the environment. But hubs are there. Wa education agenda kulangirira didu batandika aba P6 aba S5 na ba S3 bagenda kutandika okutandika okulala nooza kusuubirwa mwaka gujja okwabalala kw'ebibiina ebirala gasimbagani ne bannamawulire. Tulina aba Loscopo Construction abakola biodigester septic tank bali wazana okulinaana mo petrol station bangambye bw'oba wagikola ne bagamba nti ebiwuka ebirya obukyafu bye baakuwa byafa, kitegeeza nti wakolamu ensobi neegenda baina ezo enzymes bateeka mu biodigester basobola okuyamba okuziteeka mu septic tank
baga nti egenda wafunda nyo futi satu kusatu wabantu bagula satu kwana na abulu wawazi mba septic tank genda bakuyambe bajiteke wonti ate tenu nuamu to genda kunonya bauza nti ate bakola batia nti genda bakuyambe bali kuwazana okulinana mo petrol station ampuliriza tukomao wetuko mao kufambira angu ngenda kuwa Sheikh Nuhu Mzata bate dachikanga bili baisha banu babadeba mumanyi njagada kola rider mfunyo mkisa okuchaza abantu banji nyo ku radio ne ku television mu Uganda over the years Sheikh Mzata tabadomu kwa hapo safu nako mkisa kuchaza Sheikh Mzata. Sheikh Mzata mbade musanga kumikolo nasemba yo kubera na yeku mukolo gwe gumu very closely retwazika Haji Nasa Lubega ebutambale wa Aisha binali ntude nabone mbagamba kakati agenda kugamba A B C D bwe yatandika okuogera we naliba ango bawo ne bansuna ne ba waje wanono byogera ne bansuna ne banganti wa mu recording awa kolachi ne abadda nyumira nyo but from a distance sibadde omu kubayinza okugamba nti Sheikh Mzata abadde mukwano gwange eriyo gwe nali nkola naye interview enaku ezo nambuuza ani mu Uganda gwoto kyaziza gwe wegomba okukyaza ako. Interestingly Sheikh si omu kube nagamba naye bali babiri bokka be nali ndowooza nti besi kyaziza. Now that Sheikh Mzata afudde I realize nayo opportunity nagisubwa bayinza okubaayo abalala abawerako besifunye mukisa kutuuzaako mu studio nentuula nabo manyi mu studio muno bwe tujjako emizindaalo tufuna opportunity okumanya Aisha omulala abawulirize eyo gwe batalaba n'omanya Romshana nti bino yabadde akuutaka taka ne Romshana yennyini mutiiti zikapisi pyuwa kyenava ndi oba president ndowooza ensonga nebagendegeza abannonda naye newankwadde saalwana namundu saagenda mu nsiko namundu naye nagenda munsiko eyo kulwana nga tolina mundu nali mu kibiina ekya UFM fe twalwana ennyo okwexposinga Idi Amin mu fujjo lyonna eryalikolebwa kuno nali memba w'ekibiina ky'abapulida ekiyitibwa International Commission of Jurists twalwana America okugiwaliriza evumirire Idi Amin era ndise ekyo kyokka erekeraawo okugula kaawa emwanyi za Idi Amin twasucceedinga ndowooza ku ebyo ensonga ezaavaako abakibiina kya UNLF abajjako Idi Amin ndoza izi ensonga ezimu ezaali mioyo yakwenze babannondera nali ngenze Nairobi era saakola campaign naye abantu abalowooza nti nyinza okuweereza nti bebannonda bannonda by secret ballot nga bakunganye entebe kisenge kye kinene ekyentebe nagenda okuwulira nti bannonze atenze olunaku lwenakomerawo kuno lwa naku lwakubiri ndujjukira bulungi mu hoteri mu kisenge kyange nali ndi omwo hoteri bagiyitanga international teyasooka neba Apollo hotel yanefuka international kakati eyo gye nadda mba ndi awo nebase ekiro esimu nevuga eyo mu kisenge okugenda okugiddamu nga mukwano gwange Mukombe Mpambala taja w'ekigezi yali secretary general wa Kigezi nga yali ku simu nga ngamba nti Mr. Binaisa gwewuyo tie nti obaddewo obwedda tukunoonya ni muga nti munoonyezaaki nti sirika awo kyenjagala tovaawo ffe tujja nali ndi awo ku saawa kumi ez'ekiro nga akubye ngaga nti kaka tujja toviirawo ddala saawa ku kumi era kwe yangambira nti Your Excellency the President of Uganda nti gwe tulonze olondebwa aba UNLF obeere president nali ku saawa kumi na bbiri nali ndi awo nga bagobye bajja ne motoka nga bbiri emotoka emu yali mu Nkombe Mpambala emotoka endala yali mu Oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni nga munaye bavaamu nga bagamba nti tukuddukire tukutwala ntebe aba UNLF olukiiko olukwetaaga ne bakantema ne bagamba nti kakati gwe president wa Uganda tuula mu motoka ne mbaga nti bannange kamala okusibula mwannyinaze Lilian Mukwaya kyala nzirirako ddala yali asula okumpi Mudiam House ne ngenda ne bampisaayo ngenda okusanga mwanyi naze okumuguza okusa nga mugamba ebibaddewo yatandika kukaaba ngaga nti bajja kukutta togenda na nimuga nti nzinze kusiibula ogenda ogambe bakadde baffe Namirembe maama ne taata gambye nti ngenze entebe kubeera pulezidenti oba kiba kibe simanyi kinaabaawo bwe tutuuka mu kisenge ekinene mu state house
ngabasajja ngabantu abaliwo gabakuba mu ngalo ti president wuyaze nzijukira bulungi ow'ekitiibwa Edward Lugumayo yali mu ntebe ya chairman wa UNLF kweganga yalinga speaker nganga nti sebo Mr. President tukulonze kakati gwe president wa Uganda entebe iyo tula ne munno avudde mbwa president Professor Yusuf Lule ali waggulu waggulu mu nyumba ajja kujja akulamuse nti kale ngantula nga oluteekako olutambi kugamba nti tubadde tuteesaano kumala nnaku bbiri ekiteeso ekibadde kiteesebwa ekibadde mu ddiiro ne tulonda gwe netugaa nti tetuyinza kubaawo nga tulina president kwe kulonda kwe kukuba akalulu akalulu kagwe kakutte kakati gwe president nga munange twalinda amuzi obudde busaasaanye saawa ng'emu nga Professor Yusuf Lule nga ava waggulu gye yali ali ng'atuuka eno wansi ajja wansi nga namusa nzijukira bulungi to nga twogera bulungi naye ng'aŋŋamba nti gwe balonze osaanijjukira olugero lw'abaganda oluganda awakula ennimi tewakula emu genda maaso tutuuka essaawa kumi nabbiri twagala lule oba kibakibe nakenda okulengera nga nda akakazi kampi bwe kati kakazi ndo kaganda olubuto lukali eri kumpi kuzaalira mu luguudo kawagira lule kagamba nga kawagira no work nagamba omusajja we Tanzania yali meja mulamba ne maye yejja nangamba ntisebo abantu bediimye otuwe ekiragiro nga gwe kamanda in chief otuwe ekiragiro tukube nempaka nti mukuba abantu ba mukama kakati abantu bonna bagumbye mu City Square walinge wa Draper kakati yawo bakubamu ebyasi waggulu ekyasi ekimu nekijja nekyokya nanka nempale ewekitibwa Paulo Gavuma ne bamutwala mangu mu hospital olunaku olwaddirira ne tukeera nkya nze ne mbaga nti omanyi okujjawo emirembe kantukoleko n'amaanyi katugenda e Iganga kulambula Uganda ebirowoozo by'owulira mu programu eno si bya Radio Simba n'abagiddukanya wabula by'abantu kinnoomu weeyongera okuwuliriza Simba gani ne bannamawulire ku Radio Simba bila kibazo mu studio zo jikwanjulira Siraji Rwa Maisha kabana ni Charles Rumshana baganda banga bagenze kibuli mwina muwerekereshe mzata manyi bangambye nti olwaleero bajja muzika ekigogwa wali ku luguudo lwe matu after matugga nga wakave matugga abana asobola okugenda naye abagenda mbegayiridde mutekeko maski bobo sobola kula social distance as much as possible nti COVID jali ali real Siraje ngenda kutandika nawe Sheikh go ino kubongo badomu manyi libyenja ulunze nkugamye nti nze mbadde mulaba ku mikoro iranga munyumirwa actually nga umuliriza no munyumirwa nayo gere ibigambo bye mufti yegwe manyi Sheikh Kasule Ndirangwa ne musimu wa yange ndoza nje mchuse nchamu manyinga Sheikh Kasule Ndirangwa wandegeya achari konga wandegeya abasilamu bagamba nti ina ilai wa ina ilai rajibu jiali jitugendo ukuda sawa yetu waula saka mbade mumanyi wali very controversial ni very interesting mulungi wako gubira ngalinga Sheikh Kaziwa uoje mwata ndikira muspidika ye wange dana ila ya atendika na baba singa abamu na ye echibade echikulu okufuwa kwe abantu badite wa kukiriza ya de kufuateka banji basu yungeri jiva mbise ni wadamu ni wadamu mbikane na ye basikale kati chibuze echetimanti abantu abakulu bafudde banji abasinga bafiridao international hospital aba surviving zibangi bagenze ka walala already katuna road mayor ali Nairobi ne se kabade ne chwande che kabade na golu na kulwegulu banga nchi omrodi babade bamsubira katonda bwabakirizo kumusibula either olwalero obo olwencha tusabe katonda bwebembera techuse made mumanyike ekintu kimu tabadde ina mazima okudefendinga edini y'obusiraamu abyatulidde abakungu bangi IDP kubasiraamu abazze battibwa nga bagenda ekibuli nti mujje wano kutukubagiza mabugo
ne statement yesembi yeye is so critical abadde agamba abantu muzikite yenja wono timulinde osina mchitona bagamba ino abasilamu betuze tulonda mu kiseera kino miyaka 35 nti batwage tebagalanga kigambo musilamu wa ndoza ye statement yenkulu esembi yeyo yabagiraninga nyo naye okufuwa kwe kubadde mu obulwadde butujja okutegeera oluvannyuma kubadde mu n'obulwadde bw'okwagala mukyala we ayabadde agenda nga president abakulu bagezezzaako okwegayirira omukyala dayo wake yawone tubetere n'ateekawo zi conditions wafiiridde nga omugenzi tannabazituukiriza era afudde tali naye afudde ali yekka mu kasenge okugyako olunaku lumu lwe yageze naye abasiraamu ndowooza tukkirize nti okufa tteeka kuba ne nabbi yafa ne bagamba tannafa tannafa paka Abubakar lwe yabagamba nti omuntu wafiiridde walekulira ekyokubiri message yeetu gitwale mu maaso eyo ey'abasiraamu kuba waliwo obutambi bwedde bufulumanga ga abasiraamu balina okuunitinga bamanye obulabe waabwe mu ggwanga n'ekirala gwe Siraje interestingly mubamawulire Siraje Rugwama Tamale Mirundi Haruna Kanabi ne John Kakande I think ne Katerega fairly as much abo Joseph Tamale Mirundi ne John Kakande bali interestingly unique bakavarinze ensonga z'abasiraamu n'enkayana n'okwegatta neki ndoza Katerega yamala nebbanga Museveni lwe yakubiriza abasiraamu okwegatta lwe balonda Sheikh Mukasa yali Mukasa Katerega yali ne mu kisenge wakanyehamba gye baateeseza yes naye muzata mu fiche eno yonna kubanga bamuzata ansuubira be baleeta mubaji incidentally bebaleeta mubaji mubaji ne muzata bombi baali originally batabulik am I right departure eyeteko mawogamba nti okay tudemu tusinkane departure yali eva ku byabugagga byabasiraamu departure yali eva ku ntulugunyanga side yemutekkiriza nti basiraamu batulugunyizibwa ekisusse actually omuntu omulala eyafa gubata yali prominent nyo ku defending abasiraamu yali Hussein Musanjuki titwagenda ko mu state house namugagura nga muyita musajja wa amini namanyagata gamuyita na alaga engeri gibatiramu abasiraamu saidi eri manyaga ko ebyobugago n'agamba nkolera list we gitwala iyo ndowooza it was only last year batono nnyo abatasooka na bataano ne baddiza ebintu by'abasiraamu batulugunyizibwa nnyo so abadde omu ku basiraamu abakulembeze abalwanirira obusiraamu okusigalawo n'okubeera nga bulina ekinyusi n'okubeera nga busalawo kye bwagala ng'ate bukolagana n'abatali basiraamu kuba abadde alwanirira n'aba bishops nti toyinza kuleka basajja yawaako n'abanadiini abakatuliki mmotoka nga babaliseewo ng'agamba nti abantu bano mukolagane nabo ekibaawula kyokka mateeka ga Katonda wagenda okusaala yetatojja genda ne mba mwenkanya ekirevu ampuliriza Gasimbagane ne bannamawulire ngenda kutandika na Romshana but nina ekibuuzo ekirala Sheikh Muzata abadde y'omu ku voices za bannaddiini kuba sagala mutunuulira nga mukwano gwange Julius Galisonga leero yabadde apostinga ng'agamba Sheikh Muzata abadde si mutabani wa kitaawe abadde si taata w'abaana be abadde si Sheikh ku muzikiti ebwayise oba wa Uganda Muslim Supreme Council wali wa Supreme Mufti ekibuli abadde yafuuka property ya Uganda ng'ali ku level eyo nagoberera nnyo eGhana ne Zambia one of the leading voices of change bali bannaddiini nga bakuba ekigere ku ttaka nekiwulikika mu luzungu bagamba reverberate nekiriverberating nga ne bakiwulira wane Uganda bannaddiini baffe I think since okufa kwa tumucelebratinga yani wa Church of Uganda yafa ku mulembe gwa mini Bishop Luumu Kibengere Bishop Luumu Festo Kibengere yali muyekera yeah without a doubt and he confessed Bishop Luumu yali muki simanyi oluvanyuma of course twafuna Kardinal Nsubuga
Kadino Nsubuga kumulembe gobote ya ina bibiri ya sobora ngukogera ni government yobote mumaso kumaso na sobora nukogera kumuzindaro na kube chigere ngari moderate ngaina moderation level government yeganti oh ya sobora tugamba ko mukisenge Bishop Dunstan Nsubuga Namirembe na yeye yali obusiramu awobwayugamu tebwafuna seka obuddobo ayogerako. But what happened to the religious institution, the faith-based institutions, ba leaders bazo okutuka ku level nti kati muzata yabadde soul ate naye nga ina akobuntu definitely lwa tripping na nabulirayo ne ngagezako. So where is the whole of this conscience of the religious institution? Nkugambi wanonti mbantu benali nego benche gombo kuchaza ye kadino wamala sacha mgezi nyonyonyonyonyonyo ne yesiba ku faith na ethics za buntu na gabyo mfuzi bya mwebireyo kati chibazo wa what is the missing link? Okay, bangambi tuwa inane Bishop Misaidi Kauma. Bishop Misaidi Kauma nsinga kumujukiranga activist wa against HIV AIDS. What is the missing link? Chechibula wo, tusoe ate ya fe, ba mzata, abali nga mzata. AJ yo. Abaine miakejo, abasomye, abalavye, abatambude, chibanda badeba tekao kuwa generation nene riwo esoboro kubao inija not our generation alinze tata wange tiakulira mu Buganda but yali close ne culture ne nono za Buganda katwe ampitanga chalisi ndu katina yenga damu banda muntu au manyamigo au manyamigo kati immediate nga nyino kudamu wanji but still newe nzija nga si musemberera ewe musemberera ezo mpi yali wanja ule ya kubida nga kwa ita direct chalisi wanji. So in until when I chigira olibu akuita todamu za wu odamu wanji simanyanga what I'm sina kwa research ichigamu wanji chitegezaachi but nga wola abazungu chibazo hello ndoza na wanji kwetyo bweri kati fe our discipline yali mechanical nga ne wola agala kutoka genda mu disco chiro usoka kubaza aliwa yebase no teka yo atebo wo koma ongo mangu nga tana wakukola chi kuzuka ne muleka ombega yazukse atege den tuwa fulumi but na abana ba lero bayi na sloganu zawe tuwewelele mu now kati the generation of the likes of Mzata te wabade kaleji ya sinaf te wabade na chabula yo elders abo buvumu obokubulira generation eno mwe because you see chibazo bobo tambula katinga tambula na we wanashana ngo yimirira no macho gendo okola a story edo bozi ngali kusinga emyaka obamu anumina gwe mwanda gwe no ma what is it wekanga no yimira chabado gendo okola no okola chino chileka nembuzi ze wa fezo jita ebadde egenda okulya emisiri gadden noranga eyimiridde n'ekyuka n'ente n'embwa but owaleero omugamba weebereremu nga kyakola is in the wrong but weebereremu yurmit aba bodaboda yatomedde they are in the wrong all of a sudden 1,000 of them ngo gwe kotokiraba isi now kat wrong olokuba nakoze kyambogera kirabaga ba wesulise kati wrong bagamba webere nga wesulise kati wrong nefuka right ekyamu nechituka ekitufu olokuba abakirimu as the majority and media yamwe your media is becoming a populist media evude ku values kati enonya abantu and for that reason katubanonya aba bayimbo luyimba lwabo
aba bemanejo gara ko abatweberemu. And I think ye raise arms at ye raise arms at because mugoberede nyo na mudoropinga mu interest one ku message ye yo ku revolutionizing abutako nyo is yayogara ngo mukiga direct na babulira in the face oba muncha wa muncha we wa munjagala munjagale ye message society ya lero je ino kufuna negama bireyo government it's our culture te tujja kusima toilet no you tell the people in the face eyo kubiri was on tafali if you remember message ye ku tafali those words he used they were harsh they were heavy negama shake mu Buganda and osaba accountability kutafa area accountability yo bagisaba in that area because hey tebogera yo yitabayingera yo but the guy entered there katokuwa ni developing mu actually siwoka shame zata yakuba ne kigere kutakandoza omuziki tigwo mulubiri lwabagumenya dubamenya omuziki tigwo mulubiri munda naalumba katikiro ekyo kyali tekiwulirwa si chali echa bulijjo of course oluvanyuma muluzungu bagamba they made peace yeah but you see echi chatafari was a wave sina dynamic yayo naye omu ekralik omusomesa we dini wano kuvayo na gamba no echi runa chino na chino na chino bino kukolebwa we need the following in terms of accountability was an act of courage nga katokuwa ni mdeveloping ama interest da yewe mdeveloping ama interest nga mugoverera nende mwo kufuna wali deep nga chechavuze kwaza mbade you want to see I'm not knowledgeable or yita mitendela choku bela shake at least chenye nakuru hafa idea is a priest but what do you now in our audience basuma I'm not knowledgeable. Sagala mkulimbe. Therefore, so wa kumuja ajinga on his level of depth in terms of knowledge, zabadawa society nebirala. But chensaba wasigade abachari wo atinga baina platforms. Ensi egenda eva kunono. Egenda eva kuvalues. And yet aga kubulira in the face. But unfortunately amazima tegali popular kate ichiri popular bwebulimba ichiri popular bwebuyayi bukusa jezoruo and unfortunately clerics wafe abakade wafe batia wevu ya society and wevu ya society yweje erimu chivi emara wensi Aisha Aisha bono maranja kudayoko wa Siraje, Siraje liyo mkwano gwange mamita Kamadi Luswata, Kamadi Luswata ngama chivazo otukole detima Siraje was part of the Spidika movement that gave birth to the Tablighi movement in Uganda and it was a return to the purity in Islam and governance. What became of them? How come all of them ended up working with the regime and losing their identity? Nyamba Siraje awadeo. Aisha. Njagala kusoko kusasira Uganda no Sirambuna ukufa kwa Sheikh Muzata. Sawa Allah msasire amsonywe ebisomye bimusobye kongo omuntu amteke mchifo echabe sini. Bwanafanya maulire ga Muzata mukama mwebaza nchi ya soso kunziteka mutima gwange kwa gandwe mbanye ne banja ne Muzata nze musonyi kubanga wakati wange ne Muzata twatuka ku level nga tubadde tukontana nyonyonyo Muzata yali mkwano gwange ndoza ne muri nyakagere mukufa kwa kitange okuvolo nanchayira ddala nanzigula ko lutalo era ebigambo ebiwomerevu jendi tebibaddeyo kati nga bwembadde mulaba ku mukolo Muzata nga ntaki nga kava sina gabera mu maaso ge natandika okundyawo mu bantu okuziika kitange ekyo kijayo another character of Muzata kuziika kitange nayogera manyi nange nne ndi muzibuzibu mbeera zange konze bannange bashahe mutuyambe okay kinnuma ng'omuntu
zenenda bao shahe kuleve ya wagulu nibari recognizing umuazinyi wa muzikiti imamu wa muzikiti wa wagulu ya waga nomu recognizing ala kuwanga tebali mfaction ye so kuzika tata wangebona bari wu nabeno jebali nabeno jebali and abeno meaning what the different sections supreme council bari wu nabechibuli bari wu adezi nalimbiki demzata nga mkwanu kwa kakati njogela nengamba nti sebo seka mzata mkusaba kumikolo sema mbo jabe ranga kuu fabia kutambala tumwa galango wafe kusaba mumrecognizing ya mumwagero konti wali tuudila bulunji Allah msasira msonyo biya sobya mzata tia zikte ya sali la chitange ichichena yoge la chamo nyeza nasituka na atambla na agenda nechindaga tishak mzata was a short tempered person yadi anyiga anyiga mangu atena anyiga nyo mzata yasoma ne baganda bange ne muganda wange era mbade nyina bempakanya nyo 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 abagandi mzata was born 1950 aba babijewa nabitambuza ne baga te kisoboka kubanga mzata yasoma ku bilali nga mwanyi naza yasoma ku bilali ndalo luvanyo mbala zenti yazalwa 62 aba 50 simanje babije ne mbade mabega ngetanyo na bwongo na abasoma ku bilali ngeje bamwogera ko mzata mzata yali mwango kuvira dala ku school life ye ndoza banji fena bwe tuwe tufanana si kyogera ngo nganji mwogera bubi nti abantu abamu balwana injustice ne bazirwanira daza ndo kuva mu somero my school life secondary school life nava mu somero nga bantu nga bantu mu kusomero case study kubanga sera chatu kanga head teacher declaring ze tele musomesa kuda mukunkuba kubanga byange n'abasomesa byali bizibuzibu nga tugenda into real debates musomesa nga tana bakunkuba ne bankubanga nyo nekache nawulira ku muzata Dubashahi, at one time badi bagala kugoba mzata, kumugoba kubilari. Nakati mzata, nebu hali. Bo, mumu mkiso kiso mwa shahi. Ogena kubole sechizibu monsi. Kubanga, spidia ya waguru, mugezi, mutima kwa mumariri vumuchaba alumbye. Nge dini chari chukulu nyo, okubange emulaga focus ne direction. Era njagala okwebaza abasomesa b'ekiseera ekyo oba bino byalagawa who studies character y'omuntu n'agezaako okulaba nti omwana ono okumuyamba kati muteeke wane byopita mwe basomesa nesimanti anyone does it n'alaba nti omwana ono okusinziira kyali tumuteeke wano tusobole okubeera nga tumutambulizawo obulamu bwe so mzata watu byabeera n'asoma successfully okuva ku bilali paka agenda Saudi Arabia chance jukida bwe kiba nga si kituufu tubatuliza banatukyusa bana tereza mzata inzo okuba obutabliki wacha kire nyo nga yari kusaidi nkambwe ya batabliki nye nyo abali abazibu abali abamali divunyo mbufunze mzata chaba dasara okubeeramu nga bwakibeeramu bwakibeeramu na achibinkina na achibeerera ddala Uganda efiridwa nyo na ddala obusiraamu nti kijja kuba kizibu nyo okuzzaawo omusajja gw'oyinza ogamba nti wano batira gamba nti kinanjo kyankimize nga bwakiraba asobola okukyogera n'akyogera nga bwakiraba nomata gwe gwakigambye onookitwala otya oba oli awo mu ntendeka omanyi mutugamba wano nti civilization ye muntu okuwumbawumba amazima n'atagaleeta nyonyo direct n'agasiigasiigako kabbula n'atakaleeta ekyomusala leeta kirina waba anakikukuba akikuba direct mu maaso gwe n'omanya bw'onookola atya bw'onooyita mu mbeera eyo so that was him olusinga nemerera okumutegeera asobola okwogera amazima direct bwatyo bwokyagala n'okitegeera bwokyagala ninga kikubyewo naye ate ng'oluusi abaddemuko populist ng'alimuko okwagala okutebantegeera byokuwanibwa abantu ng'oluusi ayinza okuvugibwa n'avugibwa kubanga alaba nti saidi y'abasinga obungi mu audience gyaliko eri ekyo ekyabadde akiinamu nga ki ng'omuntu kyovuola babadde afuba okulanga n'ebyobufuzi akuba saidi bbiri bwakuba eno n'akuba eno n'akuba eno kubanga teyayagadde bulamu bwe kubeera ng'ali ku saidi etegerekeka obubi save oba eteyagalwa save lwe yamira pini ku lwa Buganda era ndowooza ku kyo yamala kuwulira nga abasinga obungi bali bakyemulugunyako nga beemulugunya naye nga beetya batya okuvaayo era bwe bayogera nko nga bawaanira muli munda emabega mwe bamuwaanira so nze kyenumiddwa ku muzata n'okumufiirwako nti muzata abasiraamu tebalinaayo simulaba sheikh asobola kuvaayo n'agenda mu maaso g'omukulembeze
yenna wajavude na mugamba ekintu ekitufu ekiruma abantu bonabe kiriranya bonabe etya ero buziza Peter wanongo otanika gundi eno nti buzibu bwavaawa obwavu mu bakulembeze baffe nenga tebaagala okutambulira wamu na abalina besisi entandikwa ya abasheikha abasinga obungi bambi olwokubanga emirimu gye baweereza sijja ssente tegisasula tegikola ki enfuna nebeera ntono netukumira mu bwavu bungi tetukoze mirimu gye babeezaawo ne babeera nga okufuna okubeerawo okwabwe kuli mu mikono gy'abalina bebalina n'obukodo bwaffe abantu amasinzi zote tugawa kati okukakana nga tubuga gabye nafuka sheikh wa kibazo kati kibazo tagambwa ako ya mulabirira era tukaganya bidabu inabaseka nabo kibacha kwetu mandize munangenze uyesenge munangenze musajja yendi musajja wenze gwabeza musajja wanga be kati olokubanga ba sheikh ngamba ba sheikh ntegeza bakulembeze beddini abakulembeze beddini baberede wonyo ku handouts ezaba section ya bagaga ne government banji nyo batya okugamba ku government chekola eranzo lutalo lwennina nabakulembeze beddini bonna kubagamba batiririra abantu bati okwogera ku bibi kubanga ebiseera ebisinga obungi abakola ebibi ebyo beba babezaawo beba wa kasente akawera obukodo bwogambye w'abantu ne bwe tubawa ssente twagala kumanya accountability ngo waddeyo sente za Katonda accountability oyagala yaki gwereka Katonda lyewuliza accountability owaayo obusente nga sente zebawaayo mu za chaki accountability olaba abantu baffe tukuŋŋaanya ekinaala kakati kigenda bwa oyose kakizinga ko akizinge ko kityo bebamanyi balina okukikola obukodo bw'abantu bwaleetera okubanga baseeka n'abakulembeze b'eddiini baatekebwa mu nkwawa z'abaamaanyi ate nga ku nkomerero ffe abantu ba bulijjo ffe tufiirirwamu abandi badde babagambako tosobola bagambako kubanga be babeezaawo Siraj njagala kudda wali wali abadde agamba nti movement eno eya speedika ye yazaala the Tablighi movement abuuza baalera abantu kati waliwo abadde aŋŋamba nti kibazo abantu okay Siraj agamba nti abantu ba-demonizing Jamil Mukulu naye Jamil was always not bad. Jamil was about the truth. Jamil was about the foundations of Islam. Later he may have deviated. Nekino kankyogere njogeddeko n'omuntu gwe ndowooza nti abadde kumpi nnyonyonyo ne muzaata nga ye kyasinga okuregreti nga kiri nti muzaata emabega kaawo era bino bikontana n'abagamba nti yafudde okufa kwe kwabadde mu kukyaga ne mukyala we bagamba nti muzaata emabega kaawo yabadde ayagala ku recording a message ya obulwadde bwa COVID nga ye akakakasa bantu nti bannange COVID aluma COVID yanoma abadde bamujanjaba abadde kumwanjalaga nti lindako ukama agenda kususa oja ku recording a message yo officially abantu bakole ki obagambe so byo nawe nanga tubikola banange twegendereze obulwadde bwa COVID bully real Siraj speedika nje gatta ko as eleman mu butonga nsomera kirima yume yali ali somero lya ki lya abasiraamu ne bazijja yo nga ndi ku kitatya ekyanzi gisaayo kusembera nga si musiraamu ne bandoopa ne bankuba emiggo mingi ate yumeya yali esembeza abaana waliwo kitatya arase kusooka ne banziza ekyerima yumeya naye nga n'obusiraamu era gwe wali weetaaga mbooko walimu bebobbi nga n'obusiraamu si bwagala lwa mbooko ezaalimu ez'obukambwe era wenafuna obwa perifekiti nga klasi esooka sijatendinga lesoni nga mbeera nkwata leeti neekweka muki nekweka mu bwa perfect timekeeper nali timekeeper bwe nkula nengwa mu group ya Sekaziwa nitutandikira eyo ku Bilali nitujje Nakasero musome awe Nakasero awali nga college of business tali waliwo kitwatumanga open university nga batusomesa obusiraamu obutuufu nitudaawo ku muzikiti awe Nakasero nga Sekaziwa aine group ye nkadde eyo lutaya sekalutaya wa buziga izilami nali omu ku bawandiisa baali batandikawo essomero erayo ensonga lwaki ndooza bakyampa basali na up to now abaana bange awo okusomera naye baayawukana lwa bintu byanjawulo newasigalawo abantu batono abaava mu speedika ne bafuuka abatabuliiki baafuuka so radical ne bayeyongeramu akajanja mu ddiini ne bava ku nsomesa Sekaziwa gye yavaako ne Sekaziwa ayina weyakyamira
kati speedi kaneva angagende ezunga nesibira mkisenyi as a decoder ntuzimba omuzikiti gwa kalina omuge Bosco oyagula ebizimbe mu Kampala yagula nawo yagula nawo kwa Hassan basajja bala abali omuzikiti gwa abasiraamu kati gobalwanira nagula n'omuzikiti gwaffe nayambibwako omugenzi Kaweesi ne bagumenya gwa kalina nga basomesa naye nga tulina branch walusubi wawawa zaali nga munaana n'embalale eriyo haji Abudu Kasule kati abasipidika ne bagwamu amaanyi ne bajjamu obubondo bondo ne wajjawo bamusa nze nasomesebwa seka njuki ne ziwa obusiraamu njuki wa shariat era mpandisa ebitabo bingi ku bufumbo obutuufu na biki naye ekitugumya ffe abasigala eno abatono nti betusomesa basigala babigi twaleetanga nti omusiraamu tasayirangako idi munabiti yasayirako idi yonna nkulu oba ento mu muzikiti okujjako olunaku lumu enkuba lwe yatonye ebyo ne bigenda nga bitwawula naye ekireesa obuzibu abasiraamu abamu abatabuliiki ane ne bagenda beeranya nnyo gavumenti gavumenti ne bakubamu ebituli nayo neyambako okuweeza obusiraamu so basically mu buntu abantu abo actually nze ndi product ya Ziwa Kanabi Buyondo Sheikh Musa Abdu Kasule nawo babu Kenya abala bafa nga njuki n'enjuki was very led konti twatuka n'ekiseera nga okusomesa miliki tekutumala ne batandikawo akatabo ka shariat nekagenda nga kagaba bwerere olwokubiri luzungu Friday luzungu ninga basimba layini okuva ku Wilson Road ku lwokutaano paka eri mu paka enkadde kukafuna kuki Sekazi gundi Kayondo oyo Henry Loye senior counsel natugaa mufunirawa nakateeka mu gundi sayo stayo ne matandika okukatunda ni babuluku kamu nabo ni batandika salamu olumuka nabyo bamusiba ne bayita ba editors mu unepa tugende wa Museveni eyo ne tweyanjula payika ani wafula biki nze nensembayo naga mumwagamba nti Uganda we never president nga ngamba mwe mwawandiika nti Museveni nga tannafa Uganda teriterera ne mugamba oyo yafa bamutta mwe mwawandiika nakyayira district yange yasatu mu omwenda eneye Rwanda ne mugamba no we twagenda wagenda e Rwanda baleeta ekifaananyi kyo nga kinene ekyabezimungu nga katono n'ogamba ojja kufiira ku Rwanda nga twewuunya in figurative way ofiira otya ku Rwanda n'otafiira ku ki ogwo musango gwagenda ne basiba kana Buyondo kanaabi na gundi n'afiira mu lutalo olwo njuki yaziikwa abantu basatu nga ffe tununula ate kanaabi emmengo omukazi n'agamba musibye lwakuba Kayondo yanvuma omukazi yamugamba nti bwe sirifwa tosala musango guno ng'akola submission ng'omukazi avudde mu kyalo n'atuuka Kampala Road n'asala oluguudo nga tatunudde ku left ne right olina kutula ku saidi zombi ofune judgment erungu kazi naawoga nti musibye miliyoni emu emitwalo abiri n'emyezi simanye emeka twagenda okubalamu nga tugamba omulamuzi waayo lwaki omusibye eri ebbanga nti aamu looya wamwe yanvumye mugende abakananga naye kanabi yali savinga dda ku bail era twatuuka ne bamuyita looya yandibadde yamalayo yavaayo dda ne bamutuwa nga unconditioned naye 1.2 yazisasula ngaseeyo highest figure yali mitwalo asatu mu biseera bya ADF muzata yawulikika nnyonyonyo ku defending obusiraamu obutatwalibwanga bwe buli mu buyeekera a statement yali historical James Jukira gye yakola yagamba nti naye mwe basajja mwe mulowooza babalwana basiraamu ffe abasiraamu tetulwana bwe tutyo lwe muliraba obusajja nga mubukuba tebudda mabega tebudduka busonga busonzi kolo muli maya nti abasiraamu balwana naye buno bwemukuba nga budduka nokola budduka omusiraamu asonga talwana nga dda mabega mpuliriza gasimbaganene bannamawulire nkomawo